Nkwaniriza kugwe munnange akyaje kumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwekwaffe Kamanda Musoke owenna balanga obukoba kyaggwe akala matendo nze nkobozaako natera olunaku olwaleero munnange olunaku olwaleero nga nkuleetedde amannya agatuumibwa mu masiga gonna aga endiga amasiga g'abeddira endiga ag'enjawulo kati nga gana amannya genkuwa essaawa zino ge gatuuma mu masiga gonna nga bw'ogenda mu ssiga lino ojja kulisangayo bw'ogenda mu ssiga liri ojja kulisangayo ntandise n'abaana ab'obulenzi nga mulimu erinnya Bossa Kiyingi Sekkoba Serunkuuma Kaweesa guno nno muwafu muwafu Kaweesa muwafu Lumu Lujja Kabuuza ago nno ge mannya ag'abaana ab'obulenzi g'ojja okusanga mu masiga gonna ag'abendiga so ng'ate ag'abawala mulimu Nabbosa Nalumu Nakiyingi Nakatudde Kalyesubula ogwo nno muvule ogwo nno muvule Nalunkuuma Nakaweesa Nakagulire Nalujja Nalugwa owulidde ago ge mannya agatuumwa abaana ab'endiga naye nga mu masiga gonna weewaawo abange kanzire ekyaggwe ebyo n'ebisingako aho mubirinde mu kitundu ekinaddako ng'ate era nnyongera okukuwa amannya amalala agatuumwa mu masiga amalala mu kika eky'endiga ayi Katonda okuuma Namulondo.